wazeewo okutakwatagana ku ngeri ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kcca gy'ekikolamu ebikwekweto ebikwasa amateeka ku bagoba ba boda boda okusingira ddala ku luguudo Namirembe olwatongozebwa nti luyisa babigere bokka. Aba boda boda abatuukiridde ekya Basafama nga beemulugunya ku ngeri pikipiki zaabwe gye ziboyebwamu nti babasaba babasanga bavuga boda boda ne babayoola amangu ago ne babasaba enguzi ey'amangu atagirina nga piki yeboyebwa. CBS waliriziddwa okutuukako ku Namirembe Road mu Kampala okulaba engeri ebikwekweto bino gye bikolebwamu era aba boda boda abawerako tusanze bakaaba nga piki zaabwe ziboyeddwa. Oyinza okuyimya kale nga bino ng'omusaabaze n'akuba omukono oga musaabaze kumbe bonnyini n'oyimirira nti awo tebatiikirawo era ne bakukwata kati nze bankwatidde bano nga ngenda Namirembe bwenu waliwo be bakukwata nga wakatandika okubyaza nga tolinamu wadde n'ekyo amanzi enyolina omusajja namugamba bintu bya wanuwe tewali nsaba engala gyenkwatidde elementi yinawe ekimu kyamuntu emugamba kaakati kankwe sentiment ali mutwala gweninamu gwe n'atakola ompete kimuyende omusajja nakiriza Ndugu akyaliso omukulembeze wa boda boda mu Kampala Central akakasiza nti pikipiki za boda boda nyingi zitwaliddwa. Mbadde mbuwulira nange batera okubingamba naye nga amazima gali mbadde sibimuti nange era babe kubidde nduulu kikulu nnyo esebo era nange nkimanyi nti abantu bampadde ripoti nti abantu bakuzakuibwa so ate nga nze nange mba sikiwagira kitegeeza nti singa mbadde kumpiko mbadde nna okuyisa amawulire ago abantu ne bagamanya oboolyawo abadde wabaka ne beekomako. Ndi mukudda mu kibuga olwaleero kwambadde mukyalo. Omukwasa w'amateeka mu Kcca Musisi Steven ababoodabooda kubalumiriza nti yakwata pikipiki zaabwe agambye nti ebikwekweto bino bikolebwa mu mateeka era buli waboodabooda kubakwatira pikipiki ye abamenya etteeka erifuga oluguudo lw'e Namirembe. Oyo akugamba nti tamanyi oyemba mwagalira ddala wenaku naye byakyuse bakamaale baŋŋambye kyotwala piki ziba nyingi abantu bano tebatwala nitwabaleedi nga mu kooti lanika bulungi so oluguudo luliko kye bayita NMT kigambo kya Foot Foot Mufulu kitegeeza nani motorized transport olukkirizaako kidduka kyaki kina muliro kkirizaako gaali gere skaters ekyokubituinako wanuwe era n'obupande bulaga nti eno wanuwe naye ate oli agikozesa ngaakimanyi wanuwe nayenaapo naavugiramu. Wabula amyuka ssenkulu w'ekibuga Kampala Engineer David Luyimbazi agambye nti ebikwekweto bino Kcca tebimanyiiko. Tebisobola kubeera mu mateeka mukwano ng'ekitongole okusaba ssente okukola emirimu gye batasasulira okukola kikituufu. So abo balina okubaloopa ku poliisi ne babakwata batufuneyo obujulizi tufune engeri gye tuba prosecuting because it is operation tetugimanyiiko bakole report mu direction ya legal waffe and people with evidence those will be prosecuted. Ebikwekweto tebina kubeeramu kunyaga ssente kujjako bantu ssente. Omulangira David Kintu Wasajja abuuliridde abazadde okufuba okukuliza abaana mu mpisa ez'omu bantu olw'okuzimba eggwanga eddamu. Omulangira Wasajja abadde ku kyalo Katuulo mu Duuma mu disitulikiti y'MPG ku mukolo abagole w'ekitiibwa Apollo Nelson Makubuya n'omumbejja Ani Nakayenga Makubuya kubasembereza bagenyi baabwe oluvannyuma lw'okugattibwa mu bufumbo butukuvu mu kanisa Lutikke Namirembe. Omulangira Wasajja agambye nti enkuza y'abaana ennungi eva ku nkolagana ennungi mu bafumbo n'asaba abagole okwekwata omutonzi era mu buli kye bakola. Tweyanza Katonda olw'ekirabo eky'omukwano n'obufumbo kubanga obufumbo bwe buwa amaka amalungi. Amaka amalungi ate yettabiro ly'obuntu bulamu n'obugunjufu. Ebiseera ebisinga obufumbo bwekwatibwa obulungi buwa essanyu eryanna maddala. Tweyanza Katonda olw'ekirabo ekyo kubanga ojja kwesanga nti abantu abavuddemu obulungi baba baakulira mu maka amalungi era ate ku ludda olulala abantu abatuwa obuzibu nabo baba baabanga baava mu maka amatawangufu. Kale tweyanza Katonda olw'ekirabo eky'obufumbo era ne tusaba Katonda obufumbo bwammwe awe essanyu abwe obwagazi ne ezadde eddene. N'abagereka Suvya Najinda yasibiridde abagole bano entanda n'abakuutira okukulembeza omutonzi mu buli kye bakola. Ndi musanyufu kubanga Apollo yandaga Ann ndozo omwaka guyiseewo
Zonesa nika nyo orejo chiali atu seko. Mwebale nyo kusala wo ufumbo, ufumbo, it's life. And it has a lot of things in there. You focus on what you want to focus on. And I know that if you want it to work, you focus on the good things, the positive things. Mbagaliza ufumbo ulonji, apolo mkumanyi kumalemi ya kakati. Bagaliza ukwagala, ukonji, emirembe, mbline emiri mminje jokola. Na ye, omulimu omunene nyogo mwino kola kwe kulaba anti mwewa Obutakanya away from your busy work schedules. Njuzayuza na wazadeva mwe, chumtu seko, wazadeva an, wazadeva akolo, avana, nawe mkwano, bona bona. Omiyoko okubiri owakatikkiro w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa yeebazizza Oweekitiibwa Apollo Nelson Makuya olw'obutaako wakuweereza Bwakabaka n'asaba Omumbejja okumukwasizaako batwala Obwakabaka mu maaso. Omumbejja Anne Annet Nakayenga Makuya, omwami wo aweereza emyaka 28 mu Bwakabaka era akyaweereza. Ekyo kiraga resilience, loyalty ne love. Ate nga abikola wakati mukutetenkanya emirimu gye emingi kati awomanya nawe ajja kulaga resilience, loyalty ne love. Ffe ng'Obwakabaka tuli basanyufu okulaba nti Oweekitiibwa Makuya afunye omubeezi kubanga abadde akyaweereza n'obuwulize n'obujjumbize ng'ali yekka. Omukolo guno gwetabiddwako abalangira n'abambejja bakatikkiro ba Buganda abawummula, baminisita b'Obwakabaka, ebikonge mu gavumenti ya wakati n'abakungu mu Bwakabaka. Omunongosereza eyakoleddwa mu tteeka erya Succession Act, lino lyetteeka erifuga ebyobusika mu Uganda. Omwami oba omukyala ng'afudde naye ng'ayina abantu b'abadde alabirira, katugambe gurupu y'abakadde, katugambe abaana ku kyalo abateesobola nga badde abalabirira, katugambe abalima oba ekika ky'abantu bonna oba baganda be, abaana b'abaganda be. Kati tteeka ligamba nti abantu abo be tuyita dependents oba dependent relatives bafuna ebitundu 9/10 era be bamu kubasooka okugabana ku bintu by'omugenzi. Abaka ba parliament abavaano mu Buganda bongedde okweyanza Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II olw'amaanyi g'atadde mu kulwanyisa ekirwadde ekyamukenenya mu bantu be. Bano era abawanjagidde gavumenti ya wakati eyongera okwatagana n'Obwakabaka, ekirwadde kino kifuuke lufumu we tunaatuukira mu 2023. Ssaabasajja Kabaka yasiima okukwata omulyo gw'okulwanyisa mukenenya ku lukalu Afrika. Era olutalo lwa lukutteka Nnabwala mu mbeera y'emu gye buvuddeko, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yatongoza enteekateeka y'okufufugaza akawuka ka mukenenya yatumibwa Presidential Fast Track Initiative, era nga ng'eri mu bigambo bye pulezidenti yategeeza nti we tunaatuukira mwaka 2023 ng'ekirwadde kya mukenenya mu Uganda kifuukire ddala lufumo. Ombaka wa Nakaseke Central Alan Mayanja Sebunya kinoganyiza nti ddala Obwakabaka bukoze omulimu gwa ttendo mu lutalo lw'okulwanyisa mukenenya. Naye mu byonna tusiima abo abeewaddeyo okulaba nti kasiriimu kalwanyisibwa naddala Buganda Kingdom ne Obwakabaka obulala. Naye mugenja tusiima nnyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II kubanga akulembeddemu olutabaalo luno si mu Uganda moka nene ku Afrika, okulaba nti abavubuka babeera sensitized, abavubuka babeera ku mwanjo okulwanyisa akawuka kano. Subira ffena be tunaakwatira wamu nga tuli naye tusobola obaoliawo ebitafaali tuyinza okugatta kulwanyisa akawuka kano. Omubaka wa Parliament wa Busujju David Luchamuzi Kalwanga asabye gavumenti eyongere okukwatagana n'Obwakabaka mu nteekateeka zaabwo, era nga ababaka ba Parliament ava mu Buganda beeyanzizza empologoma olw'ebirungi byekoledde Obuganda mu kulwanyisa ekirwadde kino. Omubaka wa Parliament ava mu Buganda wamu ne babaka bannange twala okwebaza ennyo Ssaabasajja Kabaka okuba nti yavaayo n'afuka omumuli n'afuka ekyokulabirako ng'annyonnyola abantu obulungi obuli mu kulwanyisa ekirwadde kya mukenenya. Ng'amazima Ssaabasajja Kabaka atukoze bulungi si mu Buganda wokka wabula ne Uganda yonna, era nga ffe ababaka twagala kusaba gavumenti nti cultural institutions nga zino bwe zivaayo ne zibaako kye zigambye kikolebwe olw'okuba nti abantu bano bawulirizibwa, gavumenti eveeyo etambule nabo awali awetaagisamu amaanyi ag'enjawulo
government ekisemu tusobola okutambula. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Mpaka za masasa kabugande zompiro gwebigere zidamu okuzanyibwa leero ni mipira mukaga mu bisawe byenjawulo era mpira gino gye gikulembera egisemba y'okugulawo okugalawo omutendera gw'ebibinja. Budu egenda kutunka ne Bululi mu kisawe kya Masaka Recreation Grounds ku saawa 10 ez'olweggulo era mpira guno ogenda kuweerezebwa butereevu wano ku Kyabasa. Kabule egenda kuzanya ne Bwekula mu kisawe ekaliiro ate Singo egenda kutunka ne Mawogola emityana Bugerere egenda kuzusumba ne Busiro entenjeru Bulemeezi ya kwambalagana Bukanzu ne Busujju e Kasana Luwero ate nga Mawokota ya kuzanya ne Gomba mu kisawe Bugama. Ttiimu ebbiri ezigenda okulembera buli kibinja mu bibinja byonna ebisatu zigenda kuyita butereevu okwesogola oluzannyo lwa quarter finals ate nga zeegatte olwozeegattibweko endala bbiri ezigenda okuba n'obubonero obuddirira okuba obungi mu nteekateeka ya best losers. Ebyo nga biri bityo impaka za Premier League ebongereza ziddamu okuzanyibwa leero n'emipiira esatu era ku saawa 10 ez'olweggulo Wolves egenda kutunka ne Newcastle United ate Aston Villa ya kwambalagana Bukanzu ne West Ham United ku saawa 12 n'ekitundu ezakawungeezi Nottingham Forest egenda kubulonda ne Tottenham Hotspur nga gyonna gyebongereza. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0702-699-337. Embeera eyongedde okuzibuwala mu nsi ya Pakistani enjala tolya munno ezinze eggwanga lyonna abantu batondoka bafa kirangiriddwa nti mu ssabbiiti emu yokka Pakistani efiiriddwa abantu abasukka mu 10 olw'enjala kiri yankondwe. Okuva omwezi ogw'omukaaga amatabalo gazinda ebyalo n'ebibuga mu Pakistani embeera yafuukira ddala nzibu mu ggwanga eryo enkya n'eggulo ebitongole ebidduukiriza ebikola gwa kusengula abantu okubajja mu bitundu ebizindiddwa amataba okubatwala mu nsozi eteri byakulya. Amasazo okuli Karachi, Kaiba Pukutunkwa, wamune saza Sindi, gegamu kugasinzo okugoyebwa amataba, olw'enkuba bikocho efuddemba evuddeko emigo okuwaguza, amazine gajala ebibuga n'ebyalo. Kaakano gavumenti ya Pakistan ewanjagidde ensi yonna nti ayina obuyambi abataase, abantu boolekedde okufa bagwewo olw'enjala. Banaffe, amawulire ag'essaawa eno, kangamalirize mbufunze. Kamalabyo na Wabuganda Charles Peter Mayiga asinkanye abavubuka abali e Bungereza n'abakuutira okweyambisa obukugu bwe balina okwezimba okuyitimusa Buganda ne Uganda mawanga gye bawangaalira. Wazze w'obutakwatagana ku ngeri ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kcca gye kikolamu ebikwekweto ebikwasisa amateeka ku baboodabooda okusingira ddala abakolera ku luguudo lw'e Namirembe olwatongozibwa nti luyisa babigere bokka. Banaffe, ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.